أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى آيكم إنيا سورة فاطر yetwakomako n'atugamba ebintu bye tusinza ne bwe tubisaba tebiyinza twanukula, kale katukkirize nti singa biba biwulidde tebisobola kwanukula, tebisobola kutuwa kye tusabye, so nga ate olunaku lw'enkomerero bigenda kutwemansula bitwegaane nti mbutuufu wadde mwatusinza naye mwali ku bukyamu, sifa abaali batuufu b'okusinza, sifa abaali abatuufu b'okusaba, era yali nsobi mmwe okutugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yagimaliriza n'agamba nti teri asobola kukubuulira okusinga oyo kakensa, fala yunabbi'uka mithlu khabir, teri asobola kukubuulira kituufu nga byakubuulidde nti byonna bituufu byazaayogera nga ye omumanyi kakensa. Mu Luganda tugamba nti yaligaye nti bw'ova ku byange, nyumirwa nnyo okusomesa abantu abamanyi olulimi lwabwe, nti bw'ova ku byange, mwenna muli bavubuka temumanyi Luganda. Edda twabanga n'olugamba nti bw'ova ku byange ng'ogenda ku wangatto, nti bya Allah bw'obivaako oba oli korongo namba agisaka controlling class awona ani agenda okuyingirawo oyo wagambira agisaka bw'oba okoma yingira ino ni nannyini class oyo totya nakyo tugenda kukola. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أبانجي موابانتو مسورينو الله فوكسي يجتيكا نيوكو بانتو سوغاتي أتلا نيوكو يتا يا أيها الذين آمنوا نيريرو يتا بليشيتي ومونتو تجا تسوما يا أيها الناس بليايتي ومونتو مسلام سلام ensonga eno ebekwatako butereevu. Otuyitira ki? Antumul fuqaraa'u ila Allahi, muli banaku mwenna bwe mbalaba mulina obwetaavu eri Allah. Waliwo atalina bwetaavu? Mu byenfuna oli mwetaavu, mu byezadde oli mwetaavu, mu byamagezi oli mwetaavu, mu bulamu bwo bwonna mulina obwetaavu eri Allah. Muli banaku, mulina okutunuulira omuki? Omugagga, mulina okutunuulira Allah mu buli nsonga yammwe. Antumul fuqaraa'u ila Allah, eri Allah muli beetaavu. Wallahu, Allah abagambye ekyo, abakomekkereza n'ekyo. Huwal ghaniyyu, ye mugagga ateeguya, talina kye yeeguya. Okusaala kwo talina kyafunamu nga ye, yalaba dde abasaala. Obwensi bwo, obubbi bwo n'obujeemu talina kyafiirwa, yalaba abakusinga. Ng'okyabba manda ga ssimu yalaba dde abayitibwa ababbi. Bw'okyasaala zuhuri erimu embalabe yalaba dde abasaala zuhuri engolole zinyirira. Hadiisi yagamba Allah singa abantu bwenna law anna awwalakum, singa mu butuufu abaatusooka okubaawo, wa akhirakum ng'obagasse n'abalisembayo bonna, wa insakum nga njogerakum abantu, wa jinnakum nga ntaddeko n'amajinni, mwenna qaamu fi sa'idin wahidin, ne bayimirira mu kisaawe kimu bonna, thumma sa'aluni, oluvannyuma buli omu n'ansaba, fa a'taytu kulla wahidin minkum mas'alatahu, buli omu ku mmwe ne muwa ekyo kyasabye. Ma naqasa dhalika mimma indi shay'an, ekyo tekirina kikikendeeza ku bye nnina n'akamu, illa okuggyako mpozi kifaananyi kyeyagala okukuwa. Kama yankusu lmikhyatu idha udkhila fi lbahar, ennyanja ki empiso kyesobola okukendeeza bw'oba ogiyingiza muki mu nnyanja. Genda ku Victoria onyekemu empiso, akakajjira ku mpiso ke kayinza okukendeera ku bye nnina, ng'amajinni n'abantu mwenna mukuŋŋaanidde Namboole abaabasookawo. Kati oyo mugagga oba si mugagga? Mugagga alaze kye bayita obugagga bwe, naye mubutegedde
bwanyonyodde bwayimiridde mu byobugagga mutegedde mukakasiza nti mugagga lisitinga byoyagala okumusaba buli muntu amajinni n'abantu abatusooka n'abalisembayo mwenna buli omu asabe kyayagala ekikendeera ku bugagga bw'ekyekyo kyowulidde kyakugambye ettondo erijjira ku mpiso ng'ogitadde albahar mu ocean njogera ocean nno temugimanyi kale oluzzi bantu bwebabulya kye batamanyi basibaawo tebategedde ate muyinza okutegeera oluzzi okusinga ocean naam manyi obwongo buddukira nnyo ku kyomanyi kyova olaba ensi ezisoma mu nnimi zaazo abantu bazo bategeera nnyo okusinga abasoma mu nnimi ezitali zaabwe lwaki obwongo bubonaabona nekyo ekintu okukimala okukyoza mu lulimi olupya ate balyoke bakikuwe olyoke okitegeere distance bannene oba ntegereke ate n'abagamba mmwe hadisi y'emu singa amajinni n'abantu abaasooka n'abalisembayo mwenna كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم من مبيركو imani n'okutya Allah nga yenkananga omuti imani yoyo atusinga okutya Allah muffe katugeze nabbi nti nga mwenna imani gye muyina yenkana eyoyo nabbi abasinga okutya Allah mwenna ma zaada dhalika fi mulki shay'an ekyo tekina kyekyongera ku bufuzi bwange naaka sifunamu mu kutya kwammwe Allah ne muba mwenna ku level the opposite nti singa ate mwenna abantu bonna kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum nga muli ku bukafiri obulinga obwa Firaawo mwenna ma naqasa dhalika min mulki shay'an tekina kyekingendeezaako imani yammwe tenyongerako obukafiri bwammwe tebumukendeeza innama hiya a'malukum bimukola byammwe bigasa ggwe swala egenda kugasa ggwe si Allah okusiba kugasa ggwe Allah sagenda kuganyulwamu mu kusiba nti muyambe nsiibe muyambe nsaale gwe weeyamba oli munene mugagga obugagga obutegedde wallahu huwal ghaniyu Allah ye mugagga leka nti sebono nesudiri mugagga gwe sigwe mumanyi kati mugenda okuŋŋamba wallahu huwal ghaniyu Allah mugagga mwe muli baavu abaavu balina kutunuulira muki mugagga alhamid Allah eyebazibwa ennyo alhamdu kwebaza atenderezebwa ate yebazibwa twaki ku alhamdu kitegeeza okutendereza kutendereza kwogera ekirungi kuki ku muntu ate n'okwebaza bitambula bibiri in most cases omuntu bw'asukka obugagga n'akutema miliyoni obaako ebirungi byeyogera ate ne weebaza alhamdulillahi rabbil alamin mungu alina asajja akutwali Makka ne Madina simena kyakugamba owenkejje owa nakitu wentamwenjaliire kibi nnyo okusomesa abantu abatamanyi lulimi lwabwe kibi wallahi yensonga lwaki Qur'an eno temujja kugitegeera Oluwarabu temulumanyi ate n'Oluganda lubalimi lwaki ekireese obuzibu maama Muganda taata Mukiga kati tufunye abaana aboogera Oluganda kyesitamanyi kyesitanalya which kind of Luganda abasomesa Oluganda Ibrahimu nga muli ku kizibu abaana abawandika abasomesa Oluganda ennaku zino kyesitamanyi omuntu mukulu aga kyesitamanyi problem teacher agezaako okwegera Oluganda asomesa abaana Abaganda agenda okuvaamu ng'abawadde Oluganda lutaliyo problem efe twasomesebwanga omusajja nga Muganda n'abaana basomesa Baganda naye olwayo ebizibu maama Muganda taata Muganda wamala olaba Oluganda nga lwakimmemmette obuuza omwana taatawo munankoli maama Musebbeyi mwogera ki Luganda Omusebbeyi bazadde kati agende mu ssomero nga n'omusomesa amusomesa yooyo agezaako mukutegeeza muyige ennimi zammwe Abasiraamu sobola okutegeera ebintu bino nebwe tunaabivunula mu lulimi olwammwe kijja kubamuko iyasha Allah agenda mu maaso tulaga nti tina kye tuzitowa mwe abalibo mmwe bayogera nammwe litunzira man kaana nyimirwa nnyo bwe nnyimirira awo omuntu n'amalayo litunzira man kaana nange mpulire nti beesomesa abantu naye bwe mbeera mu bisolo ne ŋŋamba ente mmwe ne bwe ziba miliyoni 2 litunzira man kaana aya nyina kye nzisomeramu wallahi bwe gandi matira nti yes message received Abarabu baba batusomesa anyumirwa nnyo kiraasi eri hayya eri active right anyumirwa nnyo gandi lam yalid walam
awulira essanyu tayagala amaleyo naye wasomesa kirasi amu yali walabina nga tata buli akantu class is that tiri active iyasha yuzhibkum Allah baba yagadde yuzhibkum asobola okubajjawo mmwe Allahu akbar tolina kyakweguyamu ggwe tagikaweesa oliwo okumalayo ekisanja kyo naye toliwo gandi oyambe Allah okuba okutalina kyakwagala mu ggwe sawulidde mawulire kulo bangambye nti abantu badde bakuba omupiira mu Bufalansa ne bakuba amasasi kituufu namwe temwawulidde mawulire ensi gye ndi mulinga nze basiraamu waleero geŋŋamba galeero temwagawulire bwe mba siwulidde mawulire kyabulyaza amaanyi seeka yenna atamanya nsi bwetambula feria ng'ayagala kubasomesa ebyaliwo ku mulembe gwa Lud feria oteeka okutambula ne embeera eriwo abantu biba effective nnyo iyasha yudhihibukum Allah bw'ayagala asobola obbajjawo baani bagamba beyayise olubeera yayise baani buli yayitibwa muntu waliwo yali afudde okujjako enjogere yaffe ey'ekikudaaze tufiiriddwa atakola ki kisoboka atazika okuwa muleeta bwe yali taliwo ensi teyaliiwo abaliwo baali tebaginyumirwa bw'ovuddewo bameka be tulabye abavuddewo bakazi baabwe ne beeyagala n'abasajja abapya wali omuliisa kawunga na mukene kati ali mu muceere piraawo gandi wallahi nabonaabonere wa sheekhe nsasira buli mukazi ali ewaseeka ti eno kati tulya musanyufu oba si musanyufu si buli muswiba nti guba mubi omuntu mwakitegeera bubi waliyo abantu abafuniramu miswiba kituufu oba nedda Sheikh Zakaria singa abaddewo yali babuulidde abantu bagenda e Makka ne bafiirayo compensation yaabwe badde etya buli yafiire bamwadde settlement buli muntu Haji Kawesa singa gwe nze mutabani wo n'ofiirayo mbasiiseewo nyinza okulumwa kale Mungu akase yafiiridde na Makka kati kizze ku nze mutabani wo nze nafiiriddeyo ne bagajjawo no ne miliyoni ze 10 ziri teweekoma nti singa nafiiriddwa babiri n'omukazi yagenda kati yagenda ne mukazi we n'omwana bombi ne bafa Allah agambye okubajjawo siina kyempulira namu kiba neetufiiriddwa seeka tazzikawo obulimba ekifo seeka kugambye abakyagala bangi Allah agaye buli ayitibwa omuntu iyasha Allah baba ayagadde yuzhibukum mwenga abantu talina gwalabawo oba oli minisita oba oli pulezidenti asobola obbajjawo wayaati n'aleeta bikhalqin jadidin ebitonde ebipya amawanika ge tegaggwayo bankata tugenda kufa tuveewo wajja abaana abookya supreme mufti Allah amusaasire yafa ennaku zino balamuzaaki kifo twagala mufti mpya weebali abasobola gundi anasobola gundi asobola ninsobola muteeke omudabe n'ebifo ebirala bye sisobola kwogera bwe bifaanana nogandika simanyi nakumanya kikyotamanyi okugjako obulimba waliyo ekifo ekirimu omuntu omu katuli mu kampeyini nga yabuzeeka amwesimbako olw'obunene bwakyo abantu beswanta bweswansi nti oba avaawo wunzi nzija yuzhibukum ajjawo yaati bikhalqin jadid n'aleeta abapya Ismailo jaggenda bateekewo abapya mu dduuka mwokolera bajja kujjawo bateekewo abapya mu kibanja mwoli gero tulire ekyapa kyo oli namba mmeko balaba de basazizaamu kiryoke kijje mugako kitegeeza nti oluvannyuma ly'emyaka nga 2-3 bajja kusazaamu eri bateekemu omulala gero tulire ebyapa Allah balira bajjawo ekyapa ne kidda mu ggwe ate kigenda kutambula kidda awalala transfer bakwale transfer ne bagimpadde abalina ebyapa ku mulembe gw'abahaji Isaaka bakyabinaawo biri mu mannya g'abantu be batamanyi khalqin jadid Allah agambye nti wama dhalika ala Allahi biazizin ekyo nno ko Allah tekiyinza mulema Allah yinza tujja okufuna tekimulema akisobola ng'otukomekereza nti mbabuulira amazima buli ayitibwa omuntu wali asobola kunema oba oli musiraamu toli musiraamu oba oli musamize simuno muli abasamize gwolaba nga tajja nakufa oyo nno waliwo yali awangadde nnyo bagamba nsajja oyo kimwangaziza nti amajini galina n'emisambwa malayika lunge talina wamuyita gyali wala taziru tewali ajja kwetikka waziratun omwetisi wizran kakiki okhra wa mulala buli mwetisi ajja kwetikka ki
mugugu gwe buli omu musalaba gwe. Allah ate alina abaana abangi tebali mwetikkirako tekisoboka. weba toyagala na mwana kukulaba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi bonna agenda kubaddukawo nagali kulli imri'in minhum buli muntu ku lunaku luli mu bantu bwenkuyanja eribeerawo yaumaidhin ku lunaku nga lukedde sha'nu yughni agenda kuba ku mbeera ye ng'emumala tayagala kwetabiikirizaamu mulala ali bize na bibye. waliwo omuntu bw'aba yeetisse eggugu nga ddene tuliba twetisse emigugu gyaffe abali abaavu ku budde obwo bagenda kusanyuka kuba obugugu bwabwe bugenda kuba buki buwewufu. abali beeraba balina akagugu akanene abaali kuno nga banene balibeera n'akagugu akanene naye waliwo omusajja alibeera n'eggugu nga naawe mu butuufu bw'omulaba omusaasira lyetaaga mukwatirako mukadde wo mukwano gwo muganda wo. Allah agamba nti wa in tad'u muthqalatun ne bwankubadde kiribeera ng'obuzito bw'eggugu buwaliriza omuntu okuba gwayita amuyambe ila himliha mu kulisitula. wallahi waliwo obwetaavu bw'okuyita akuyamba jangu mbinule yonde ekigireko obuzito nga bwetaagisa okuyita akuyambako mu kusitula. la yuhmalu minhu shay'un tebagenda musitulirako kantu konna wabula agenda kubeera nga aboyana negguguli. ndikulemye okwetikka ate oli nakusulako akasawo ka sementi kewakumpanya nakano kateekeko ate munyongera bwongezi nti wayo n'embizi ya plan nayo giyo giteekemu biri mu biwugu olunaku sibabuswabu. obwetaavu bwe buli okuyita akubinulako akutikke oba akwetikkireko tekigenda kusoboka. walau kana dha qurba ne wankubadde nga baali bakumwanjo baŋŋanda tebagenda kusobola kwetikkirako. ab'eŋŋanda ab'oku lusegere tekigenda kusoboka. kabe mukazi wo kabe mwana wo kabe kitaawo nnyoko tekigenda kusoboka. innama mazima ddala tunziru gwe wajja otiise olabule alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib abo abatya Allah nga tebamulabako. Allah mumutye yadde temumulaba tekyetaagisa mulaba mumutye yadde nga atalabikako physically tosobola kumulaba naye gwe mutye ategerekeka era alabikira mu obuyinza bwe bwonna byonna n'amaanyi ge n'obugagga bwe mu ebyo bye yakola. mwe tumulabira mugagga nti ye ayinayo kammekeza ettaka kuba kati kwe mupimira ayinayo kammeka Allah yenannyini kyapa origino kwe mutema ebyammwe eya tayimu. enjuba kati muli kusola naye mugiwalambye musokoddemu amasannyalaze mugatunda butunzi byonna bugagga bubwe ebiri mu ttaka ebiri mu bbanga ebiri mu mazzi ebiri luddawa bugagga bwe. Allah agambye nti wa aqamu ssalah wajja otiise era olabule abanaasaala abasaaze balabule tebidibaka ne boonoona eswala zaabwe. abatya Allah nga tebamulabako balabule tebakola ebinaalya emirimu gyabwe. virus kyeri emirimu netakulekerawo yadde shirk. inna shirka Lukman yagamba mutabani we la dhulmun adhim. Allah yaga inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah yamugattako ng'afiiridde ku mbeera eyo siwa kusonyiyibwa. wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. alisonyiwa ebitali ebyo ku gwali bayagadde. nabbi ne bamugamba nti la in ashrakta bwe kali kutanda n'okola shiriki la yahbatanna amaluka emirimu gyakusazibwamu wala takunanna min alkhasirin mugenda kubeera mu bali kwasala loss ng'ogiraba ne makisi oziraba naye baateekamu reebu wejjuse virus shiriki eri emirimu. Allah agambye nti waman tazakka omuntu alikola kyonna ekisoboka okwetukuza fa innama yatazakka linafsih mazima ekyo kyali bakoze ekyokwetukuza kigenda gasa mwoyo gwe. ogezezaako okusaala eswala egenda kuya ogezezaako Allah obutamunyiiza ogezezaako Allah okusiiba zaka byonna emirimu gyokola ng'okabasana kutukuza mwoyo gwo. Allahu akbar. mwoyo gwo olisanga ng'eri Allah mutukuvu si myaja abalala linafsi. ebibyo bigenda gasa gwe ebizito byo gwe ogenda obyetikka togenda kwetikka by'abalala.
wa ila Allahi al-masir yogayoga eri Allah yeriki ekiwejjowejjo obuddo fenna tuli bakusibirire Allah abantu ku nsi kuno babika bibiri abalungi n'abaki abalungi bakusanyusa Allah era naye ajja basanyusa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Allah akadde kalicha n'akuwa naawe n'osiima n'agamba wama yastawi al-a'ma wal-basir tekisoboka muzibe okubanga yenkana kyekimu n'atunulwa kisoboka muzibe yani muzibe yoyo gwe bagamba hayya ala ssala n'agenda kapiira k'ekisingo alaba yaliwa yoyo agaaka tumale okusaala tujje omukkiriza yalaba atali mukkiriza muzibe tekisoboka kwenkana muzibe tekigenda maaso ga Allah kwenkana qala rabbi lima ahshartani a'ma waliwo Allah abantu bajja okuzuukiza nga tuva mu ntaana zaffe nga tebalaba wakati kuntu basira lwaki Allah banzije mu kabuli nga siraba ate ku nsi nali ndaba aye gamba etya ala kadhalika bwekityo naffe biita webyaffe wabeerabira naffe tukwerabidde omuntu okugamba nti nkwerabidde nga ataakulaba ng'ayogera aba akwerabidde bakiyita tahakkuman kukukudaalira kigunu nkwerabidde yenkwerabidde ddala sikulabawo ignore agenda kwigunowalinga kya bulumi nnyo omuntu okugamba nti tondaba nti sikulaba naye nga ataakulaba kiruma nnyo wala dhulmaatu ebizikiza tebisobola kwe kubeera nti kyekimu wala nuuru ng'ekitangaala bwe kafaako wano amasannyalaze firingi yaffe bwebeera nga gaaka ekizikiza kisobola okwenkana n'ekitangaala adhulmaat abakyali mu bizikiza tebasobola kwenkana abo baabivaamu abakyakkiririza mu bizikiza ebizikiza byebiriwa zinzikiriza z'ekinnansi zonna bizikiza singa zalimu hidaaya tebaalitumye bannabbi tewali badde bwetaavu bannabbi kujja naye Allah gali yukhrijakum min azulmat ababaka Allah asindisa ababaka bajje mu bizikiza ila nuur mufune ekitangaala kirimu sinjula ebizikiza biri mu pululo kubanga byabika bingi abakonjo balina ebyabwe abafirika ebyabwe Abamerika ebyabwe mwessa muli bizikiza nabyaze abajje mu bizikiza ebyenjawulo ila nuur tufune ekitangaala tikisoboka omuntu ali mu kizikiza oba mu bizikiza okufaanagana n'oyo akola ki ono ali mu bizikiza awammanta kino nakitamanyi kituufu tuli ffenna twali mu bizikiza emabega nedda nze manyi nnyo Buganda ate si nnyo kumanyiko obusamambiro Ibrahimu ayinza okunvabula abaganda wano mwine ekitiibwa mwine ebizikiza namwe bimwinzo wamala bazaala muzaala oba tebamuzaala muzaala agikawiisa yogera amazzi abaana bategeere toli Muganda njagala nnyo okusomesa abantu abatali Baganda bwe njogera ekintu nga kya Buganda toteekamu busiraani njagala yogera ekintu plain nga Kiganda wamala yazaalibwa mukazi ennyanja leke wamala mukazi yagizaala mwenna Abaganda tuli mu Buganda Agishaak mukazi kyagizaala walugabe kati mwenna mwakisikira mujja mukibuulira abaana bammwe eyo ennyanja eyo gyolaba okumanya bazaala nzaale nga mukazi yagizaala yatumisa amazzi mu ttawuni wano Amini yasima amazzi okuva ku wamala ne bayita n'ebigoma bakadde baffe nga basima n'ababisima wano Haji yagana naye yasimako yaliwo nga ffe tuli abantu bakulu ffe twali bato baba bagenda okusaba amazzi wamala abantu be baganye banyina wulire entegeera mwana watumbu ne bujjagaali yali egaanye manyi Museveni tabikkiririzaamu abasoka ne bagamba bujjagaali tajja kubawa amasannyalaze mwina okumala kagaba musiriwalire eri bujjagaali bazaala mizaale Abaganda mmwe mwina kakiki atayina musingi buli kimu mwakiwanuuzaako naye si kibi kwali kukuumirawo bantu ekituufu bwe kirijja musuule mugende n'ekiki n'ekituufu kati ekituufu bwe ekyajja wakul jaa al-haqqu amazima bulijjo ge tulinga gazze wazahaka obukyamu n'obufere mu busuule inna al-batila genda ng'ononooza ebintu ojja kulaba buli kimu Abaganda tebakirekeraawo baateekako akantu naye akantu ako zulmaat
nuru wejja genda ne nuru mukuma obulira bw'abaana njagala baganda sagala musiraamu kati annaasu bayise bantu nga tebannasiraamuka kuma era bagandi nkwekumanga kalira ka mwana kitegeeza kakulu nnyo tekazannyisibwa kyomukusa omubi nagamba masita wamala nfunira ekitabo kya kalica nsome ebintu nga mbibabuulira nga nnyina beesi biba birungi nnyo nze ntera okubuuza bannanga ab'amawanga amalala mwabyennyimbe yaffe kituzaabi nze gwolaba nze nakuba ku ngalabi nze ku lumbe lwali waffe ku kyalo nga tuli bato nensekula engalabi enzibu naye mu bukulu nga oli yafa ate ka tuli mu ngalabi era baziyitanga ki mwe mwagala ne mugiyita edduwa mulongoosaamu naye muli mu ngalabi ate zaalingawo siku nga tugalabisa bengalabi ekyawo kyonna nekyewuunya omwana yakuba engalabi sheekha akubuulidde amakulu agali allah gisaka watuli azamanyi n'ebintu bingi naam allah atugambye tekisoboka okubeera nti kino kyenkana nakiri agezaako okuleeta ebintu ebiri physical naye byosobola okulaba n'amaaso go ogeraageranye noga nti obiteeke ku bibi ebyobukkiriza nti omukkiriza tasobola kubeera nga atali mukkiriza era abakkiriza bajja kuba bajjana abatali bakkiriza babibonerezo wano ewaffe shaitaani yatuzimbako nnyo akayumba nga bakadde baffe obusiraamu tebunnajja mu kuwasa mulimu ebinene mu kuzaala mulimu ebinene mu kufiirwa mulimu ebinene mu mbeera zaffe za bulijjo shaitaani yajja netuzimbako akayumba innama yaamurukum bisu sitaani buli kyetulagira kiteekwa kuba kibi genda olaba aba iluminati abaagala obugagga abaganza sitaani ne bakyawa eddiini ezava eri allah buli kyekugamba kibi kasookolagana nayo ne mubeera in touch ekulagira kukola kibi esooke kukolera byoyagala innama yaamurukum bisu ebalagira kukola bibi walfahsha era ebalagira ki ekibi bwe kisukka bakiyita ekivve ekiteetaagisa kutukuwulira wadde eriiso okulaba wadde okyogerako n'akamwa singa mu butuufu si kwekangabiriza tewali alyogedde ekigambo kisiyaga nyi tetukyalina kyakukola shaitaani etulagira alfahsha gyekugamba nti omuvubuka nti ye oyagala okuba omuvubuka oba omulembe nti ye genda mu kifo kyakazambi fahsha kivve kizitowa ku matu kizitowa ku liiso ne ku mimwa tekyogerekeka ate munayanga abazungu bakyagala sitaani ziba mulina okukikozesa mulye nekijja ne mu paliamenti natulira natunuulira lumu pulezidenti nga munyiivu ng'avumirira ekisiyaga empisa siyaffe yabafirika mwamulaba naye bannange abantu abatatambula nga nsi bwetambula wallahi alazim nga mwe mwagenda dda mujjana naye nga mukyali kuno nga mukeereyi bukeereyi mujja nama yamurukum bisui walfahsha ebalagira ebibi ate n'ebivve waliwo ebibi ebitonotono kulya amayirungi omwana ng'agalya asanyuka amaanyi awo gabadde ameeru ne gafuuka ga kitaka amalala maddugavu ate bwajateko sigala ate bwatezeko omwenge ate yenna bwakyakala so kibi naye ate gwe kyonoona kidamejjinga obulamu bwo naye gweyagaliramu walfahsha neegandi kati kisiyaga kati kuyita bwereere kimansulo ebyo byonna amatu ge bitasobola kuwanirira bizitowa n'amaaso wa an takulu ala llahi ma la ta'lamu saani buli kaseera ebagamba okwogera ku allah bye mutalinaako omutwe n'amagulu gendera obagamba abakintu n'ennambi ebiriko omutwe n'amagulu biyiiye bakayiikuuzi simanya bani n'ebirala katonda agabangaki woniwo mmwe mu buganda njagala abaganda nze njagala abaganda nga mbasomesa nsoke obusiraamu buse bali tudde mu luganda agabangaki katonda wa antakulu ala llahi sitaani balagira nti allah mumubeko ebigambo ma la taalamu bye mutamanyi nakumanya nti wallahi nti allah tabyagala gabanga mulalu kifaananyi ky'obulalu teeka ku allah nga wayogedde nti alhamdulillah amatenda amalungi gani omulalu oba omutenze tukumanya onaagaba nti simusiru muzibu agabanga mulalu nga tewayogedde alhamdulillah kigayo kinene naye sitaani agyetuguza ebyo katonda singa ali amanyi oli omugezi singa katonda ali ategeera singa nali allah bulaba agamba singa nali allah ali mu lugabire allah ntakula ala allah mwogera ku allah byemutamanyi buzito bwabyo
Allah agamba nti ebitasobola kwenkana wala dhillu ekituluze kyeki Ibrahim mu Luganda kisiikirize omuntu ekimutwala mu kisiikirize aba avaawa mukasana lwaki aba agenda mu kisiikirize mulimu akaki akawewo wala dhillu tekigenda kusobola kwenkana abalibeera mu kisiikirize wala alharur yahar abali mukasana pereketya tebasobola kwenkana waliwo era ku lunaku lw'enkomerero abajja okubeera mu bisiikirize waliwo abajja okubeera mu kabugumu akateeyagaza fi samumin wa hamumin abalibeera mu jjana balibeera mu bisiikirize abalibeera awali ebbugumu obategedde be baliwa abalibeera mu kyoto tebasobola kwenkana abalibeera awali ebisiikirize n'abalibeera mu nabbambula w'omuliro oba w'omusana yawma la dhilla sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh tewajja kuba kisiikirize obunaba obusiikirize kitegeeza opposite ki musana abantu musaba balibeera mu kisiikirize kya Allah ku lunaku atajja kuba kisiikirize okugjako ekisiikirize kye tebagenda kwenkana bali mu nabbambula wakasana kitegeeza abalibeera mu kisiikirize balibeera babbeeyi ye maawe edda sikyalaba mupiira waliwo ekifo bakiyitanga platform is it platform pavilion kumbaga iwabeera platform zibeerewo ekiyonjo platform Ibrahim si ekiyonjo ennyonjo okirabye kati Oluganda embadde engudde ekyo kigambo kikulu nnyo okungolola ennyonjo ababeera ku nnyonjo bafaana abali eri ennyonjo ebeerako abantu ab'enjawulo manyi bwe tubeera ku mikolo wabeera ku nnyonjo ate ababeera eno wansi babeera batya abatali ku nnyonjo ababuyana ne wetutuula kirasa abali mu kirasa tebayinza kwenkana abali ku nnyonjo kati ne mukyama waliyo manyi ebyeno bye birina eri bwe bikolebwa mu nsi ne muki abalibeera mu nnyonjo si benkananga ggwe waliwo ku mbaga wolaga ne bakugamba nti olaga waggwe ti nazze mperekedde ekkaali nedda ssebo kakati gwe kusigala wano wenoonyeza woogerayo nogenda oyimira eri ku nkondo nga oli wakati w'ekidaala n'ebweru w'ekidaala enkuba bw'etonnya ekuba sayidi emu ng'eri mu kidaala sayidi emu ekuba egikuba akasana akokya sayidi gwe weegazaane weekyusa kazi bw'abeera wakisanaga nti omuntu oli nazze naye mumufunira akatebe ngaga entebe ziweddewo kazi muleka ajja kweyiya akagambo kweyiya kiba kitegeeze kye oba agenda mufumbiro munaddingana edda nga mugenda kati nno okulyako tuluse wawerekedde kazi bakazi babatwala nga nawe ojja wenooto bweri bonnanga n'eri bwe biri Allah agambye kyobulanga Allah agamba nti wadrib lahum na wano Allah akuba ebifaananyi bye tumanyi bitutuuse ku ekyo ekiri ewalako wama yastawi al ahya'u tebasobola abalamu okubeera nti benkana kyekimu wala al amwaatu tebasobola kwenkana n'abaki litundira man kana hayya eno Qur'ani y'abalamu abalamu be baliwa si abalamu abatambula abalamu abalimu empekeki emera oyinza okuba omulamu naye ng'oli mufu ate oyinza okuba omufu ng'ate oli mulamu fala tahsabanna alladhina qutilu fi sabili llahi amwa bal ahya inda rabbihim yurzaqun farihina bima ataakum balamu mwe mulowooza baafa naye waliyo ate omulamu ng'ate mufu innaka la tusmi'u almauta abo bolaba baafa tosobola kubawuliza naye nga bali mmere nabo abafu bw'abayita abalamu abatambula n'abayita abaafa Allah agamba inna allaha yusmi'u Allah yawuliza man yasha'u gw'ayagala kati muwulira mmwe naye Allah okukuggula amatu gali agaggula gwakola ki gw'ayagala wama anta bimusmi'in nabbi Muhammad tojja kusobola kuwuliza man fil qubur kabuli ezo zolaba zikabuli abali mu kabuli omwo be bali wali mu kabuli sibafu omuntu ayinza okuba nga atambula naye nga ali mu kabuli naga nseka nzondaba nti nafuwa dda mutima nzigula siri muntu kiki sheekh ondabira ono siri tebabyogera bulijjo omuntu baga nti siri muntu osobola okutambula naye obadde okkirira wali bamulalika saawa nnya naga nti zirina otambula naye nti siri muntu obadde musentezo tolinnya boola mugaa nti tugenda ntujja kati atali muntu aliki
tetwafadda na roho na mutima zisisaaga sheekhe ondabira wano siyenze gworaba bavuka babyogera bondaba sibwendi kakati Allah agandi abali mu ntana tosobola bawuliza olulimi baba warabu baba lutegeera njono nno kati kyatuyise nti abatali bakkiriza oledi tulinga abafu abatasobola kuwulira kubanga ne buyasira kati noyogera otya tebawulira ngo omufu atakola ki in anta toligwe illa nadhirun oli muki mutiisa omulimu gwe kutiisa so si kulungamya okulungamya si pawayo Allah ya innaka la tahdi man ahbabta Muhammad tuyina pawe lungamya guyagala walakin Allah yahdi la yasha Allah yalungamya yashobora imam baba basoma bagamba man yahdihi Allah gwe yasala wa mulungamye fala mudilla lahu teri alisobola kumubuza kizira kabe rubale kagube musambwa wabami yudliluhu ne Allah gwe yasala na gandi ye wakula falan tajida lahu waliyan togenda kumufunira yenna muyamba kumulungamya kisoboka obanedde sajja nagandi Sheikh nzindika naye Allah wa mwoyo zengenda kumukuba ekibuuzo wallahi alazim mwetegekedde n'ebibuuzo byange ngeebi bwabiyitanga mpangudde kisooka watugaana owenza abakazi wakola laki ekibuuzo kya Allah alina kiddamu Sheikh abuuza omwenge wagugaana ate amabidde amangi gati wakola gaki n'ebikajjo naye bw'omutunulako nga bamutadde twala byonna byennina agenda okubuuza ekibuuzo bwe kiva nga tokyamulaba waziza kijjo ate nze bansanyusa bakadde bafa bagatwala byonna byennina bwe bamubbako essimu ate balanga essimu yange baginzibye watobodda kuwogigaba twala byonna byennina saagala ate akagaliko bakatutta ate alajjana olwo bintu abulya nesituligatta bw'oli mutiisa inna arsalnaka bilhaqi fetwakutuma nga tukwasizza ki amazima Muhammad tokweka amazima go mu butuufu tegoogerekeka twakutuma tukwasizza kye bayita amazima ogenda ojjewo obuki obulimba obubukadde mu nsi muno Allahu waliwo aga nti walawo kariha wadde nga bakitamu kyo amazima ogoogerako alkafirun oba mushi almushrikun amazima ko tegoogerekeka mazima tegoogerekeka buli agakuba waaba mubi Muhammad bamutuma wolowooza mu lubiri agende ayasanguza amazima getukwasiza bashiran ow'amawulire ag'essanyu abaana aba bakkiriza nti waliyo ejjana wanadhiran olabule otiise abanaajeema nti enki eriyo omuliro wa in min ummatin teriyo umma yonna mu umma ezaali ziise ku nsi kuno illa khala fiha nadhirun okujjako nga Allah agiteekamu omutiisa bajjajjaffe abaaliwo abataali basiraamu bo baliramulwa batya Allah agambye nti siina umma gye naleeta mu nsi muno okujjako nga yalimu omutiisa oba mwamutegeera wate mwamutegeera fedda Ibrahimu oyo manyi abantu bamanyi oluganda nze mbesigamirako nnyo kwanze sirumanyi ate bali balusomesa balumanyi fe baati balusomesedda kaggwa yalayira waliwo atayimanyi wano munyambeko kaggwa yalayira mu Bwarabu bwe tuba tusoma okulayira omuntu alayira ddi ilmu albalagha omuntu alayira ddi omuntu tasobola kulayira ku information esooka tekisoboka kati asooka najja nagaa nti sekankata afudde kati gwabuulira afuna akalaga nti nkata musajja gwembuya takoze eki kyava agaa nti wallahi alinyisa diguli agenda okulaba era ngo nagaa nti wallahi billahi tallahi kitegeeza nti omuntu okulayira wateekwa okubaawo obutali bumativu bwalabye mu gwabuulira kati Sheikh Kaggwa yaliwo mwaka ki Ibrahim simanyi kukanda ya Sheikh bane munyambe ekintu ekiba kya science Ibrahim wali oli ekiba kya science zono wali ekiba kya busubuzi Sheikh wali ekiba kya maulid Haji Aka wali buli bantu bayina Kaggwa yidde gwe simanyi mwaka gwe yaliwo n'abagamba yalayira ate katukize mu Lwarabu n'agaa Kaggwa yagaa nti wallahi billahi tallahi ekiri mu ggulu fi samaa ekiri awo bwekiri bwatuka idha zulzilatil ardu idha nshaqqatis samaa'u idha samaa'un fatarat ekyo bwekiri bwatuka
ensi egenda kankana kiri mu ggulu naye bwe kiri bwatuka ensi eri kankana yali kaggwayo yali kaggwa gwe mumanyi ow'emmengo shaitani ajikaweesa adde taliiwo Allah ajikaweesa taliiwo yabbi aji oyo yali kaggwa w'emmengo yali kaggwa teri kaggwa mwereere kubanga message we giza mu lwalibu laba Qur'ani yennyini kiri mu ggulu we kiri bwatuuka nsi eri kankana omwana omuto bebi aliyita nyina bebi agenda kwogera yauma yaj'alu lwildana shiban olunaku olugenda okufulaba bebi ab'envi oyo akyali kaggwa ona agambye nti nze umma eziyita kuno ku nsi buli umma ngiteekamu nadhirun oba mumuteekera oba temumuteekera mumumanyi ninze muleeta ila khala fiha nadhir Allah wagamba wa innukadhibuka bwe bali babakulimbisizza gwe tufaayo kuba bajja kukulimbisa mulimu abanajja kukkiriziganya naawe nti ayogera biki obutuufu tubeere ffeera singa nabbi sallallahu alaihi wasallam azze nga bamutumye mu lubiri mu Buganda bannabbi batandikira mu lubiri tebatandikira eno ku mizigo matwale naga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bataka batudde mungu embeera agikola ne bamuwuliriramu naga abazeeyi bonna abali mu lubiri abadde bakuma ebyoto batandika okusaala bafune wuzu banaabe abazeeyi abo bakutunuulira batya amasiro eddiini kyekkiriza kusitula ntaana na kuzizimbako gamenyebwe batwalibwe mu limbo z'abasiraamu muteekewo masigiti obuganda buli yakinga bukwe agambye atya nti amasiro gaffe gakumenyawo babatwali mu limbo babenga abasiraamu ababulijjo gwe nga gwe omuganda oli yakinga otya kyebakola bulayimu singa nabbi oyo azze bano nga baganya okugamenya ne bagenda ku nkuuka ne basanga nga gwogamenye amasiro gakubye gonna ogamenye zibwaza mpaka byonna obimenyemenyewo abaganda tebakola omubaka abantu ba bulayimu kyebakola bulayimu bamukola ki gwe mubawagira tobeera mu ggwe ng'omuganda awo bulemu ategedde jago waiyukadhibuka singa banaakulimbisa fakad kadhaba alladhina min qablihim balimbisa abasookawo okubaawo sigojja okuba osoose tova mu bintu nga Yunusi bwe yakola. Yunusi yakola abantu ne bagana ne yeekyanga naga nze ngenze naye yatuuka. Yunusi yagamba nti mbuulidde abasiraamu baganye abo ngamba abantu baganye kati nze nkole ki mbavudde mu ngenze bismillah bwe yalinnya eryato yatuuka gyayalaga kibonerezo yakirira mu nnyanja yakaka ngende ensenguke ngende emitala wano we bampeereddwa omulimu sijja kusobolawo asanga eryato basseruganda bavuga nga muntwaleko ekitiibwa ky'omusajja omukulu ng'agisaaka bamutwala sonami akwata ekintu bambi mubo ne beerowooza nti basiraamu tulina ekizibu abalunnyanja bamanyi embeera zaabwe tulina ekizibu ti akalulu kakaabe bamuzeeyi ku nnyanja banyize bo bali basamize akalulu bagenda okukakuba nga muzeeyi yakayina aga tekisoboka muzeeyi swale bwati kirevu empala eri waggulu muffe muli obuzibu nga muzeeyi wamma katukaddemu bakakyanga muzeeyi ronda muzeeyi agenda okweronda naye muzeeyi akimanyi nti ali kumusanga adduse agenda okutta abasajja bobwereere aganedda manya abantu bagala nnyo okukakasa ku mirundi 3 muzeeyi katukaddamu bwolonda oza bwe yaddamu okulonda erinnya lye kyali kimwetaagisa omuga nti vaamu yenyini akabuga baana bali mugende kisibayite ebizibu wakati wange waliwo ne seruganda gwe tulina enkolagana yafudde sibatira obwerere salamu ayo ennyanja etereera oli agenze mu kyennyanja kye kati eyalonze omusajja oli ku kkubo Yusufu twakugamba onaawuza kati olaba otutisa omusambwa olabye gwogera onaawuza abantu kati omusajja omulabye tebagenda nga bakunenya aye najja saategete omusajja namwe mubale omusajja bali emisambwa gyakuno olabye bujjajja simwe mutambulira ababa totya daawa gikole bajja kulimbisa ojja kusanga ebizibu nga banna abaasookawo jaatuhum rusuluhum bilbayinat ababaka baffe abaakusooka bajjanga n'obubonero obulaga nti bebbo ddala mu butuufu nga kyekyo Bulayimu bamuteeka mu muliro avwamu ate bano babifuula nti ddogo. Musa alayhi salaamu afuba omuggo ku nnyanja bamala okutuuka eri ate batuuka eri baga nti ij'al lana ilaha kama lahum aliha naffe tukoleyo katonda ng'abantu beno bwe balina bakatonda buli nnyumba erimu
kandi subhanallah bimpisiza ku nnyanja nti si nsonga wa bizuburi bakadde tulina kibaita zubur ne suhuf inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi ibrahima wa musa twabaleetera azubur empapula eziriko amateeka ebiwandiiko ebiriko constitution yaffe zaburu dawuda wa injilu ala tetwabisomedda wa bil kitaabi abala twabawa ebitabo byennyini waliwo abafuna bu pamphlet ebirimu ebintu mu bufunzefunze abali bafuna ebitabo byennyini text books ez'amaanyi nga zino Qur'an Taurat Injil bagunde bafuna obutonotono ba suhuf al-ula zabur Dawuda byonna twabireetanga al-munir ebibalaga ekitangaala naye wallahi tebakolanga ki thumma oluvannyuma akhadtu alladhina nakwatanga nembonereza abo kafaru abaali nga baki abaali nga abajeemu ultimately nababonerezanga tofaayo ojja kufuna abakkiriza wama kaana aktharuhum mu'minin abasinga obungi buli wobeera tebabeera baki kakati abali wano toyinza bageraganya bali kwambyazi oba kugombolola oba ku byabufuzi baba batono tofaayo naye abangi Nuhu yakola emyaka 95 yaweza abantu 100 bali abasigaddewo Allah n'abazikiriza tafaayo wala yakhafu okuba tatabiddirira abatono bamala Allah n'agamba nti abatakkiriza nababonerezanga naye fakaifa kana nakir obukambwe bwange n'okwekyawa kwe nateekanga ku bantu abo n'obusungu walaba otyo obukaawo bwe nabatuusangako olwo Allah bweyogera ku dam dam alayhim dam dam ero ddoboozi lyati musinde ekyoko dam dam musinde tukiyita ismu sawt owulidde waliwo ekintu nga bakiwadde erinnya naye nga mu linnya lyakyo kisinziira eddoboozi lyekikozesa lye basinziirako okukola ki tulina kinyo kika baabaana bakituma mpaabaana lwaki sawt eddoboozi fere twafuna naye n'abalugwala bakiyita bati mpaabaana eŋŋangala bati bagituma eŋŋangala neteeso hafe eddoboozi bwetyo ffe bwe twalifuna eddoboozi ne lituwa erinnya lyekyo kakati n'eddoboozi singa bakubuuza wamme emundu evuga etya sheekh evuga etya emundu du ate gwe da ate gwe di ate gwe dududu ate gwe da bwe mwalina eddoboozi bwatuwulira ne mpulira edduddu ate gwe ne mpulira eddi kasira n'ezzumba naye nga bina muli kuki kakati eddo Allah akulaga nti bwe yali abonereza abantu abo bayina ekibonerezo nga gwe wewe okiwulidde eri ng'omupiira gw'emmotoka nga gwabise owulira dem alayhi waliwo okubeta ente okwali okw'amaanyi waliwo ebibonerezo Allah subhanahu wa ta'ala byanyumya abalala bazikirira mu mazzi abo n'abasanyawo abalala mpewo abo n'abasanyawo abalala lubwatuka omanyera ddu okubwatuka nga temwetegese nga terina nkuba nekuba ekibuga nga mikirala naye nga teri nkuba ekyo kibonerezo kiyita nekyamunino abalala fakhasafna bihim al-arda netubamiza ttaka Karuna yali mu bijolobero ali obulamu Allah yamumizaaki ebitaali n'ebyobugagga by'ennyumba ze byonna nakkanga enseera babange Karuna agenda n'enju zigenda abange mumwesambe awuliddeyo ekyo Allah alina obuyinza obwa buli kimu tsunami mwamulabako mwakiraba mutya abaafa mu tsunami bo baakakasa nti kyekiyama kuba abaalaba ensinga etabusi ebatabukidde Allah alina obuyinza nabagamba wano juzi kibaraga kibuyaga yayita mu nnyanja n'asitula agagege n'agawuuta n'agatwalanga bw'anagatwala ekigalama enkuba etonya abantu balinda omuzira okutonya nga byennyanja byebyewomogola mu nzija abantu bateeka mu bukutiya ekyo buyaga wali omulabyeko subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaykum.